kunga. Kunga meya Muteri kunga. Kunga Namugonga division Sara kunga. Kireka kunga. Kunga NUP kunga. Kunga President Kyagulanyi kunga. Njagala okwogera ngenda kwogera nga meya naye ate nsibusoke mu njozi eyo ze nange njoke mbayozi eyo nze chairman wa kunga kati mukira municipal meetings naye ndi musanyufu n'akakiiko ka kunga akapya era n'abalala bonna abatukwatiddeko abakulembeze ba NUP okulaba nga tufuna abavubuka. Ekintu kyonna okuba n'omusingi kibeera n'omusingi ogw'abavubuka. Foundation y'abavubuka kikulu nnyo. Abavubuka abawala njagala bebazamu mu ngeri enjawulo mwebale nnyo mwebalire ddala kwewaayo. Dasinzira nti mwongere ennaku nnyo ennyumba y'enteekale seminti. Wowe nangu okuyo okubonaabona n'abapangisa Woolly Properties Management and Real Estate bano nga bakugu mu kusolooza amayumba gwakuyo okwegoba n'abapangisa batuukirire bakuyambe mu ngeri y'emu bano bakugu mu kugula n'okutunda amataka ate bw'oba oyagala kulaakulanya ttaka lyo kyangu nnyo eri aba Woolly Properties Management and Real Estate bakugoba ku ttaka lyo oba oyagala kyapa Woolly byonna babikolako gwabeetaaze basangibwa Kasubi opposite Light the World Nursery and Primary School oba bakubire ku simu zino wammanga noti 7 noti 4 7 noti 5 83 oba noti 773 78 33 49. Twatandise nze okuva lwe nalondeddwa kunga ya njawulo twagala tukole kunga eya kunga si kunga evumbeera era ndi musanyufu nnyo nti tukwatagana ne ttiimu ya Honorable Saron nga bwe mbagambe Sara mukyala mukozi yeewaayo ku buli kimu ate tuggyemu empalana ate tube ne discipline bannaye bwe tutabe na discipline tetulina we tugenda kutuuka bwe tunaasisinkananga ku mikolo nga gya NUP ne tutandika okulwanagana olwo tuba tuli ba NUP olwo bwe tunaasanga aba movement tunaakola ki? We have a duty to behave okwagaza pate yaffe abantu abalala twanirize bannaffe abatugattako njagala okubabuulira nti ne bwe tuneekuŋŋaanya ffe aba NUP ffenna ne tuggwayo nga tetwogereza BFDC n'aba NRM tetusobola kukola ki? Tetusobola kuwangula abantu abo tuleme kubalabanga abalabe naye ate nabo bwe bajja eno baleme kufuuka musiraamu yasiramuse ejjo kufuuka imaamu kugenda mimbali nga ne tayiri tennawona muwulira bannange nolwekyo njagala okwongera okwefasaizinga ekigambo kya discipline empisa nze mbeera kijabijjo waliwo gye baatuyise ku mupiira eggulo nze mugenyi omukulu eyategese wa NUP n'atuyita tubiirewo President Kyagulanyi asobola okukawangula naffe ffenna tusobola okukawangula nga tukoze empisa tetulwanye n'abantu tetuyuziza bipande by'abantu tetuvumye bantu naye nga tubaddewo ne twogereza abantu kubanga abantu bakwana tulagira balagire era toddangaawo n'oga nze nnina abantu bange omuntu tomusibira mu konteyina nti nataddeko ekkufulu nja baggulira ku kulonda ate ne bw'obaggulira atuuka wali n'akuga nze ndabye gundi gwe n'omugaataaka nga akabonero kabadde kalala nti nze nalabyenga gundi naye Allah oyo yakyusa emitima gy'abantu era muzuukukengako mwe abatamanyi kusaba kiro muzuukukengako eyo ku ssaawa nga 9 ng'ensi yonna esirise kubanga abalala bo basirise gwe Katonda okulaba ozuukuse obudde otule we tuwoomera ennyo naye ng'omusaba omwegayirira nti Katonda wange kino kyenkusaba kuba ye nannyini abavubuka baffe abalungi temutya naffe twatandikangamu banza n'okubanga ne babakusitula toyinza kumala ddakiika 5 ng'oyogera but tujja kgenda nga tubazimba mpola mpola. You're the mayors of tomorrow, you're the MPs of tomorrow, you're the Kyagulanyis of tomorrow. People power amaanyi gali mbantu amaanyi tegali mu ssekinomu nga nze bwe nnyimiridde wano nze sitambula na ggaali okugaba n'abaagala obbinjigiriza because eggaali yo woogenda be bantu boogenzeemu. If people can't protect you then you're not a leader, you're not leading them. Muwulira muwanguzi abantu gy'ogenda
abantu bojowa mukunga ya kusonderera buli kimu twagala we tusobola tuwage twagala we tusobola tukipike people power kunga kira kunga NUP kunga president Kyagulanyi kunga ane nange nze nkyali wo meya Mutebi kunga